kabwe na bigera ko gumu nkiyekiri atabara kiyekiri anasiga deka kubaka shoke dendwala abantu abakafa bali abalamu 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 juri abalamu omwana mwala member of parliament we weiganga yafudde mwana mtu yafiride musanya yabadde we na remu kubanga wali genti abatali be na remu batutubwako buzibu nayo kugera kwa mukama gwa kulondera ya kuyingiramu cheva sejusa wadde nakam obo okudiscouraginga abantu bange nti ebyo mbive mutembiddangamu embeera eno erina kye yakukugira maaso nga singa simbeera eno singa olinako gy'otuuse tewali era tulina kye nnemesa kukola gwe twakwogerera ssabbiiti ssatu nga ndi naawe owulidde naye senga nali nina obuzibu obusukkiridde nali badde nkugee nti munnange kuba ebifaananyi ogende sikyasobola kwogera naawe naye banga nti genda ojja kubeera ng'abalema abalala naye gwe obulimi obwo buli mu lulimi era ne mbukkiriza honorable weeraba wammaaso myaka etaano kumi weerabawo well neeraba mu uganda empya nkyaginamu essuubi kubanga omulimu gw'okununa eggwanga sinnagulekera bantu balala nange nkyagulimu era ogulaba tegunnabaawo sijja kussa mukono okujjako nga nfudde bufi naye siyinza kuddawo neekubagize nti kakati sikyalina maanyi era wawulira emabegako awo ng'okutulugunya abantu kuyitiridde navaayo neŋŋaayo ekyo kikolebwa kikyamu olidde so nga n'emabega nali omu ku bantu abaazuula ennyumba eziyitibwa safe house nenzoogerako era ezimu ne ziggalwawo nga nkolagana ne Human Rights Watch wali omukyala bamuyita Maria yakola ku desk ya Africa yajja wano ne tukolagana ne mwami lwa Kafuuzi ne tufugaza amayumba gonna agatwalibwangamu abantu okubatulugunya agasinga obungi ne bagaggala bagenzi bagazaawo buzi ennaku zino ekyokubiri nga bakwata abasiraamu bakwata ono nga buli akagwogo bakwata basiraamu nenva ono nga banna kiki kino kigenda mu maaso nga abakulembeze basirise abakulembeze aba bulijjo n'abakulembeze b'abasiraamu bennyini nga basirise omufuzi abayita n'abagabula ne banyumira mboozi ndala nensula ku ddoboozi ne ŋŋamba abantu baffe abakwatibwa nga balangibwa obwereere mulekeraawo bakwata okubeera omusiraamu si musango ekyokubiri abaakwatibwa ne batwalibwa mu makomera mbawozese mu bwangu emisango gibasinge mubasalire mubatte abatalina mubisango mubate tewaliwo time famire we yatuuka neegamba naye bannange ki kyetuliko ne bagaalwa ki kino tokivaako munnaffe ekituufu baŋŋamba naddala abaana abamu abato bennina bagamba taata ebyo biveeko ne mbaga abaana bange buno buvunaanyizibwa abalala bafa bufi nga babuliko nze sifudde mundeke mbukole mukama kyanaaba nsobozeseza okukola nja kikola era nja kituukiriza era kyendiko nakati bantu ki abasinza okuyamba mu mbeera eno kubanga batugamba gw'omu osobola okuba omuvumu naye bano abakwetoolodde abakuyamba bakuwaata obuvumu bungi obusukka ne ku bubwo bantu ki abasinza okuyamba mu bulamu buno ne bakuwanirira bansinza bamenya ne mbamalayo kubanga nina abantu bangi abamu bamanyi abalala sibamanyi era we nabeerewo mulwadde nga bwe nkugambye nti paalamenti yannyambako naye nafuna sente nnyingi okuva mu bantu obuntu aba bulijjo ne basinzira mu America ne basinzira Australia ne basinzira e Canada ne basinzira e South Africa ne baweereza wano sente ng'ate sente nnyingi si sente kkumi ne baweereza sente nnyingi era bbanga lenabeerera mu ddwaliro amaka gange gonna gatambula bulungi abaana bange baali bayisibwa bulungi abakyala bange bali mu bulamu bulungi nga tiwali okugyako bwe yalikibwa omulwadde waabwe naye mu byetaago by'awaka saalinamu buzibu ebyo byonna by'oyiseemu olugendo lw'olutambudde kyakuyiga ki ky'oyizeemu era ky'osobola okuwa omuntu akulabakuyiga kyenjizeemu nti omuntu bw'oba banga bakutumira omulimu okugenda ogukola tewerekangamu ogukoleranga ddala n'ogugusa kubanga ebirowoozo
tula nifitu chani kukunganya sawa kuchikuwa kanyako miroozo. Nipe tuwebuze, luwacho mwendo guwaba njwaba ina pasipoti zaba kukwiti lido unja wakwati wanchi, wanubaba ndiba kukusasini, wanonjaka, wanubaba ndiba suhula vya kuwanisa, wanubaba kutena bakazi mroji. Umuto wa pasipoti ya government miufu. Haba cha ino mbuto kukutano kukazi mroji na hata vienda mwati wa jima mzala, wana mtu. Wakati, echo na chomu tila oze. Waluo enkore mbia, na yu ya lete wa, eiti wa affirmative action. Mkujinyo nyora, mbaba ajinyo ya mkuchiko wansiyo na, ajinyo nyora wa mkumbira nye mizira. Okusitule tutumuli haba chara, okusitule haba antu haba liko ulemu, disabled, haba fuka, haba kozi, na haba jinta. Umutu wa chuli lao, alozanti chete nilibi, choka chine chiche kwe semu. Gowe uzi, onachirese, luwacha alonda mitundu, itashokora kuwambara miuka. Kuwanga kugama njagala kuyamba bantu, abalina ugueta. Baba batobe, mubamu abalema, mubamu na abalama. Nga bunu ugueta afu kwa abalumi. Na yona kugama, njagala bachara, njagala bavuka, njagala balina ulemu, njagala bakozi, njagala bamaji. Na yegu uwefu umuli. Tochima nyumu magezi go, njaba chara bafungi wabami. Gweta bachukumu uli nangako, njabarema babela mbaramu. Gweto manyiti abato, youths, bazaru wabu. Obato manyiti abamaji government zizi bafuga. Luwacho mtuwa ya garawa atongozi, abateke wali kumbali. Kati abarema babela unga na bemu roka zibafu gazabu. Sikyo kwa lakiti wacha. Obaba chara baga na baba kore chisenge chara wa kukole ino jitusange newamu. Bawasana nyo uka, fenatuze kumbali, na fetuwe njema bezi mara. Na yoli mitu chayi njilida, mchifucho kuno nyaba kubali mbweta baba yami, aimbeju. Kati omucharo msanga, tayagara kukola, katuntuse kubiru mabantu be wafenga, atemi mbaba sungu wa ndrama babele. Taila chayagara kukola, tacha alima yali alima, tacha aluka wa domkeka, owe chitambara. Owa yali asara mvili zaka sanilizu, tacha azisara. Alimu bibina, tulimbibina vya machara. Tunumbuza bibina vya machara, kutuwala yomu gabo chogo mkasu. Njomanyize chia pasu. Ngara mchuchukuu. Kukubina chia pasu yomu kibina chia machara. Akula kwa nyechitumu. Nkole yyo, kusami nitunuleko. Waluwe nkole ndara, yeyo kutweka ulisu isimpia mu Uganda. Na yyo, yalete wakakati zimazo kubuke chinana. Yalete wangi chigende wamu, obe chayo vye wanga. Ndi kusembeleza bantu milimu kumbi. Rumu nakaya nako na abe wa fee Masaka nga wako lukutema mu e district. Eye Masaka batemeko kamungu. Emba bati tractor etata ambalila kunjengere. Bwebeli mwa mafuta. Okuve Masaka okutuke kawungu. Chijieta aza okuta ambalili sawo mune dachika kumbi. 70 minutes only. Okuve Masaka mutawo okutuke kawungu. Uruwache tachike nsambu, ziku zingia district ya pia. 70 minutes, hakati ya java amwe wafe, ebintu yu nabiyo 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 nabiyo. Wisiyo kile kuchiku watako, nachomu ya kuroza, ndi, fefwe kukide, MP vayo kende kukiku watako wala, echava ya wachileka. Parliament ya wafe, ilimuwa bantu bisatu, mwabi, dozamba mili. 332 ba member ba parliament. Hizo na zona msingi za mwa msoro. Ne yengo kusingo obungi kuva mu Buganda. Ejo wate bana chigamba goluza anti government musajja munene wa kirivu aliye ya ilo lokuto kunene. Government ye gobe kasente kamuweleze Uganda kafira mu ejo. Nabongera ko district kuri ku machabu kwa kuri ku machabu kwa kuri ku machabu kwa. Oyomchala kamya azali ya kimcha district ejo. Kina politwe cha mungi, munda chika zenamu sababu anaba sohote. Abarake, chetufiwa mkubela nga disi kiziga zizi wa mitumbe ila. Atenga bachakura mbugende lefu, goi na population inene mbuganda, goi na disi kisendono. Bachi iso seka mune ilara, katibaga amati, abara abaingira mu university, tuwa balila kukota. Abeka takuibaba uo mwana, nga yafu nyo kubone lwa EEO, uone wa mumma, okuingira mu university yemu. Nga yafunye ABC kubanga bageza kukulaga ntibala bilirabe nenge chigenderwa kudimya